Nalumba baseeka mukagwa kaseeka nakusanga otambuza bigere ngo ine enkyakya nenkukwata nenkugulira piki. Lwaki mugaba ebintu byebaluma? MP Ismail Luzze. Nakugamba ekintu kimu ate era ngenda kukiddamu. Kiriwa? Ekintu bwavu kibi. Yalina akasente se. Owulidde ekigambo ky'oyogedde? Ogambye alina akasente, alina ssente. Ssebo okubeera ne ssente kyanjawulo nnyo n'okubeera omugagga oba bulungi nnyo. Ozirina ssente. Bulungi okubeera ne ssente tekikufuula mugagga. Abantu bayitirivu nnyo balina ssente naye nga baavu banaku bazibu. Katono kyalimu. Kyekyo kye nkugamba nti omuntu yenna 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 because ffe mu kugaba okwaffe bwe nkugabisa guno omukono guno saagala gumanye. Kituufu. Y'engabo entuufu. Ate musiraamu eddiini ekyogerako. Yes, engabo entuufu bwete bwebeera nti ze bwemba naakwokyayo nkwokya saagala kole ki? Balala kulaba. Gwe bw'oba oyagadde obagambe nti nakuwadde gw'omanyi naye nze nkoze ki? Mullo. Otegedde? Kati bano abantu baffe banaku. Just balina ssente. Kati batusumbuwa. Akuwa naye ng'ate akubalirako. Gwe gwawo ate gwe gwabalirako. Awa ggwe ate akubalirako. Yasooka n'anenya abalonzi. Era n'agamba muli banaku. Anti yali ababalirako, yali abawa kuba balyako kalulu. Kye yali abawa kyali kitono kye yali ayagala bajjako. Yali ayagala babba. Kati gw'ompadde omugaati gumu. Oyagala ffe tukuwa akalulu. Ogende ojooge mu palamenti emyaka 5. Bamumbokera ati baamukuba akalulu. Baalyoka n'okulyoka. Bano abantu baffe banaku balimba. They don't have money. They are fake. They are literally thieves. You want to steal my vote because you gave me bread? Are you stupid? Who gives you a vote for bread? Who? It doesn't matter. You gave me bread. Nawe tuwe kalulu. Naffe tukakuwe. Hey, you gave me bread. Why do you expect a vote? That's what I'm saying. Bano banaku nkugambye bano. Bano banaku just balinamu ssente. Okuba ne ssente tekikufuula mugagga. Watu tulina abagagga bangi abatalina ssente. Okitegedde bulungi nnyo. Ng'oli mugagga naye nga talina ssente. Kyova olaba nti ffe bajjajja baffe tebalinanga ssente naye nga baabanga bagagga. Nze jjajja wange yagaba ettaka kumpi square, I mean olusozi luna nalugaba bugabe. Okumanya nga tuli basajja bagagga nnyo. Omusajja gwe baaliwa yalowooza tugenda ddi muggyako nga jjajja afudde. Twamugamba bugambi nti weesaleko jjajja yakuwa. Ffe tuli bagagga. Ffe tuli bagagga, mugagga yagaba. Ffe tetuli banaku, nze sigulanga ku ttaka. Piki yajagala Luzze. Ono Luzze piki yajagala. Balwawo nawo gimuwa bagimuwe kasasiro we. In fact kyabakola nange ngenda mugulirayo ka piki. It doesn't matter, piki yajagala. Nkugambye abantu banaku nnyo to an extent nti abeera mu mmotoka ng'erimu esi naye nga n'akamotoka akatolobwe kati kamuluma. Otegeera? Abantu banaku. Tolabanga ku muntu gwe batomedde ku luguudo awo, nga bamutomedde tip akataala ne bakakuba pa nga mitwalo kale nga 34 nga ge gaggwawo. N'asiba jjaamu bw'ati ng'alimu n'ambulensi. Emmotoka onegikola munkolobodde gya miliyoni gya 20,000. Ezo ssente ze zikukozesa havokaawo mu jjaamu. Ataddemu emmotoka agivuddemu, ataddemu double indicator, ayimiridde bw'ati, onkolobodde. Onkolobodde. Abo banaku. N'osanga omusajja ne bamukoona ettaala ya 2 million n'atunulayo ate nga kati nkukolere ki? Kubanga abanaku n'avuga n'agenda. Teri kibi Katonda kyatukoze ekintu kibi nnyo. Ekintu Katonda kye yakatukola ekibi kwe kuddira abanaku n'abawa ssente. Kubanga okuba ne ssente kabonero ka mugagga. Kati omunaku bw'aba ne ssente afuuka ekizibu. Kyava yagadde okujja e Kampala mu muwa akalulu. Ani ayinza okuwa akalulu ng'oli mwavu bw'otyo? Ng'oli munaku bw'otyo. Tokamuwe. Teri ayinza nakkamuwa. Tatawaana. Tatawaana. Ab'emitala abeesonyiye banaku najja mu ab'e Kampala. Wuliriza. Ab'e Kampala mu temusabiriza. Ffe tetusabiriza era tebatusaba. Totusaba. Ffe tulonda abantu baffe be tumanyi. Alina kukola atya? Abeere mukkakkamu. Abeere mukkakkamu atandikewo bekale alabika ayagala nnyo emigaati. Ali emigaati afe. Kyava yagisabye. Ali emigaati afe. Kati ffe agenda tuwaaki? Ffe nno tuvuga mmotoka. Kati atuweeyo ku bumotoka kale. Tumulonde. Tumulonde. Abutulangire. Aba banaku emigaati yagirangira. Piki yagirangidde. Ate ne piki jjukira tiyagigula 100% yasanga omuzikiti guli mu kusonda n'abagamba we musonze mukomaawo mbongerezeeko. Abanaku baveeko. Banaku nnyo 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 nnyo. Tobawa na budde, tobalowoozaako babi. Ki ekyabaganya okugenda wa General Zamba? Ki ekyabaganya okugenda wa General Zamba? Ogenda wa General? Yabadde naki? Cricket Oval. Wabadde ekivvulu ekya hip hop. Nabadde mu kyalo nga nnima. Naye wabirabye? Nabirengeddeko. Kiki olaba mu nsonga zino? Bantu tebaganya okugendayo. General lwakuba nti General is he is over-assuming oba nkiyite yeetaddeko importance etaliiwo. Yeetaddeko obuvunaanyizibwa bungi obutaliiwo. It's just like any other artist. Naye ndowooza yayingira mu kintu yeeteekako kiraasi. Mulimu t-shirt wali ebisse ne kamera n'ozibika. Mulimu yeeteekako kiraasi. Yeeteekako ekintu kyatali. Poliisi ndowooza bw'ekukwata egamba nti weefudde ky'otali. Osewo General. Mu dance mu hip hop. Kati ebyo bye bibaleetera obuzibu. Ati omanyi mmwe bwe mugendayo nga mwagala okumubba mumuyita byonna. Tumusuusuuta. Bwe mugendayo nga mwagala okumubba mumubbeko emitwalo gye nga 3 2 mumubbeyo akakadde mumugamba ebintu. Naye nze mbaddewo omanyi ekirungi mu Uganda sazzeemu buzi mbaddewo ebbanga ddene. I think General Zamba is a great artist. That is undoubtable. It's only a fool who can come out to say no. He's a great artist, very creative, and very up to date. Naye yeetaddeko amaanyi g'atalina. Yeetaddeko amaanyi g'atalina. Omanyi osobola okubeera ng'oli musawo Muganda naye ng'okwata babbi ng'obukugu bwe buli. Tokwata biteega. Kakati oli najja ng'alina ebiteega n'ogaana nabyo mbisobola. Nkwata ebyo. Nkwata ebyo n'ebiteega ne mu ccupa. Kati General Zamba mulabe ng'ono pasita ow'empewo. Ow'empewo atunda empewo. Okyegedde nti nina muno empewo yange njitunda. Osumululako n'owunyako n'ofuna omukisa n'oggalawo. Naye nga bw'omubuuza nti ntegeera ntya empewo eri kumpi kuggwamu, si eweddemu, eri kumpi. Nsobola okugula endala ng'akugamba nti awo kakkanamu. Kati ye GNL. GNL kimpisa bubi kumwogerako. Saa kumwogerako kubanga GNL gwe omulaba oyo. Ffe we twakulira yali bad man, yali wa ddala. By the way, he's a star. And he looks like one. Star. And he behaves like one. He looks like one. He is a star. Naye ffe bwe twakulira twalina gundi nnyingi, twalina Twalina abaana bakuba hip hop, kati ye yali mu Baboon Forest. Ye yali Baboon Forest. Wayava nawa n'akuba, ate yali era head waayo. Mwalimu abantu abalala awo, twaliwawo, waliwawo Clear Cut. Waliwawo Clear Cut. Kati Clear Cut yali mugundi. Navio. Yali mu Navio. Kati Navio oyo naye era Navio yali mukulu waayo. Eno twalina Clan of the Kings. Zaaliwawo. Zaaliwo Clan of the Kings. Nayo yalinamu awo, yalinamu abaana awo. Bo tebaavaayo nnyo, era eyagikulira baali bamuyita R. Mike. R. Mike kati ye yadda mu gaming. Ali mu gaming. My brother, big up. So n'abalala bangi. Kikyolaba edda abantu baakula. Ffe abaali bawagira ba GNL twakula. Kati nze nabadde mu nnimiro. Because nze if I knew even I would go. Otegedde? Nabadde mu nnimiro. Ontegedde? Abantu abalala bali bweru, abalala bali ki, abalala bali busy, abalala kuba talina oluyimba lukuba. Remember, hip hop is a fraternity and family. It's a culture. Culture eyo eriko bannyiniyo ne beetakwatako. Kati abantu abagenzi b'omu bivulu si ba hip hop. Gravity tayimba hip hop. Ayimba hip hop. Kati ono lwaki takopa Gravity naye asobola okusika abantu? Anti kati ono yeeteekako kiraasi. Mumuyita Jeno. Kubanga akajeno kakulumye nkajjeko. Nkalekeeko kubanga he deserves it. Ne remember Jeno bw'ofuuka Jeno togenda mu lutalo. Olubalira ku kompyuta. N'ogamba nti mugenda bameka ti 25 abamu bayite eno abalala bayite eno. Kapiteeni olowooza ki awo? Oyo ye generaali. Kati bw'obeera Jeno ate nga ne mu battle ogenda oba ofuuse field marshal. Ontegedde? Ate ofuuka field marshal, essasi lisobola okukuba mu mutwe nga bwe lyamukubye. Nofa. N'abano bw'obadde ogamba nti oli Jeno ne bagamba ha, musajja bujja atulimba. Omulaba azze mu field ne kimukuba. Kuba Fefe Busi bw'aba yajjuza. Kati ate gwe oŋŋamba ki Jeno? Ekikusaze. Okategedde. Kati otandise okuntegeera. Abantu bo bajja kitegeera mbu kyetwogera. Saagala tukube bantu beere wano tugambe abantu bagambe okuba General omukubira ki? Twogera fact. Twogera fact nti generaali toyingira mu ntalo z'abakapiteno. Yabadde yakakomawo ke kano akaseera kakabadde ready. Kakati ebyo byonna byonna nti kubanga tamanyi. Mwe mumuyita Jeno bw'agezaako okubeebuuzaako Jeno gwe ky'ogamba kyekyo. Okikuba. Wewe watamanyi Jeno zamba. Okyegedde koyi koyi. Mwena mwena muleeta koyi koyi. Ne mwerabira nti koyi koyi lwali luyimba olwo. Nga ne Bobi Wine akuba akagoma n'ebiki n'ebiki. Okategeera kengezaako oba okulaga. So kitegeeza ki nti one is not enough or two or three or one album is not what? Enough. Enough. Era ekikuumye abantu nga ba Chameleone, ba Bebe Cool on map. Olwaleero Bobi Wine ye musajja gwe baagala ennyo abavubuka. Ddi lw'owulira oluyimba lwe nga baluzannya? Bobi? Tuzannya nnyo kati ennaku zino ez'ebyobufuzi zafulumizza. Ng'olowooza ennyimba ky'ogamba teyali muyimbi mulungi? Yali akuba. Kyekyo kakati nti time buli lwova mu Uganda muno General Zamba mulabe nga abakubi b'ekyeyo. General Zamba yava kuno n'agenda n'akuba ekyeyo. Kati n'adda ne ssente. Kati bwe yadda ne ssente n'alowooza nti we yaleka Uganda weeri yavaawo. Dda! Dda! Ebintu byakyuka kyova olaba Gravity bamusekerera. Bo bamumanyi, bo tebayimba hip hop, bayimba pip hop. Bone basika audience. Because baagala people bategeera ati wa wano bwazannya. Wano ne bw'oyogera ku album oli takitegeera. Ate waliwo agimanyi yakagifulumya. Kyenkugamba tabitegeera. Kati kyenkugamba nti yeetaddeko much importance gy'atalina. Abamuwa amagezi bamuyita Geno. Kuba malengera kubuuza talina bamuwa magezi. Anti bamuyita Geno. Geno taweebwa magezi. Ye yabawa ku gage. Okategedde? Kati ebyo bimukuba nti mumutadde waggulu ku level gy'ataliiko. In the system ayinza okuba by the natural means ali kweyo level. Ontegedde? Nti bwakubulira achievements ze biki biki byonna byonna nga level eyo gy'omuteekawo yeeyo. Naye bw'oba oyogera ku business, music business in Uganda, he's down here. Ontegedde? Yali alina osooka osimba emirandira. Exactly. Otegedde? Nti essaawa eno abadde alina okusooka okutegeera industry etambula etya, baani abagifuga, n'akubayawo n'ebikolabo. Ontegedde? N'abagifuga. Ontegedde? N'ategeera kitambula kitya wano baani agira n'akuba. Bw'abanga akyagala obeera mu music owaffe ono wa wano. Ontegedde? Kubanga munnaye batugamba nti bw'ogenda ebulyambwa okola ki? Naawe olyambwa. Okitegedde? Kakati bw'oba otuuse mu bali b'embwa, sooka otegeere bano bazisiika batya, kiki kye bataliiramu. Naye yagambye bano banne baatidde okujja okuyimba nga bategedde empologoma weeri. Kati ebyo bigambo byakwekwasa. Ate alina otegeera nti music yakyuka, ebintu byakyukamu lasita ebyaddala. Saagala tubeere wano twogere ng'abagira. Ebintu byakyukamu. Nkugambe nti abo abakubi b'ebyeyo bagenda ne bajja wano. Abaana abakuba ebyeyo mu Amerika ne badda kuno nga yalowooza agenda kusanga muzeeyi gwe yaleka, n'asanga muzeeyi omulalamu. Nze nina kyaliwa gwe nasanga yava ebweru eyo, n'aŋŋamba tugende mu gundi mu gavuna tubalageko koze tubalage. Nakwata emmotoka tugende neno. Ontegedde? Naye omanyi emmotoka gy'agamba okukwata saafu, tugende mweno ebalage. Konze mpola ne mugamba tugende neno ebambe wali ku gavana saafu. Ne mugamba awo olimbamu. Nangamba tugende genda wali ku account je miliyoni egi. Mwalimu genda najogeza miliyoni. Miliyoni namba tuginywe ku gavana. Ne mugamba jangu. Ebyaddala bino byakugamba nno sinyumya mboozi. Nkulaga abana Uganda abali ebweru ne kye balowooza mu Uganda. Naddala banagenda dda abo. Nagenda 1990 something abo. Nagenda mu 2002 abo, 23, 24, 25 paka ku 26 nibe balowooza. Ne mugamba tezitumala. Nayita kyali bananga ulira sam 7 million mbutegera tumala. Ne mugamba tezimala. Bwoba kyoyogedde ki bwoba kyotegeeza ekyokujooga. Ekyokubamba. Tezimala. Ne mugamba n'ekirala waliwo emmotoka gye mmanyi esobola otubambamu. So gijjako number plate eri gundi eri wakyali wange eri wakyali wange abeera awo ngewamuhoza gundi. Yazina ezibamba. Agirina gyeri Mercedes Benz kakaaga bina. Sisi. Kakaaga bina. Ne mugamba tujja gijjako number plate tugibambiseemu amafuta. Okitegedde? Okitegedde? Ne mugamba amafuta tufuteeka emitwalo nga meka? Ataano. Tugateekemu tubambire ddala buki bulungi. Nangamba atugende neno saafu gweno saafu ogimanyi eno ogimanyi konze tugende. Yagijja mu Amerika eri ku mukono guno. Agenda otuuka mama twali tubuliddwa tupakinga emmotoka yaffe. Tebabasindika eri. Mama twabulwa tupakinga emmotoka yaffe. Twabulwa naye nakikola nkigenderedde mmulage. Kubanga kye nali njagala mugamba kakaaga nga nali njagala ngituuse awo ngiwe omuliro atuke ensi yonna etegere nti waliwo abazzi. Tusooke tukole ki? Tugusale. Kati awo tumomozoseka attention. Olwo oba otandise okubamba. Naye ng'awo ekikopo ebeeyi ebikopo nga bina. Omulundi gumu. Wali omuse. Ne parking bagikubeerawo. Anti kyekyo because bw'oba oyagala kubamba. Omanyi ffe, omanyi we are very lucky. Byonna tubirabye. Tubambyeko. Tulaba bafala, tulaba alemereddwa, tulaba agenda okuggwamu, tulaba tubaddewo wano, ba Bad Black batusanzeewo wano e Kampala. Mulaba. Bad Black Kyoto awo era atusse. Yabamba. Yabamba ebituufu. Yabamba. Kyegedde. Black ye yabamba. Ate jjukira yajja mu kiseera nga omugagga yali yakatubamba ebituufu awo yali ani? Ivan si nnyo. Ivan engeri gye yali season teyali nnyo. Naye omuntu yali already yamaze dda okubamba ebikambwe ebiri eby'obusungu. Yali ndowooza gundi. Yali Ezira. Abantu abambira ku level international, ayagala kugula ttiimu za mupiira, awagiddeko cranes, ebyo ebintu ebitiisatiisa. Ono waloko najja. N'agamba nti nze emmotoka yange temugyozesa mazzi. Mineral water gye. Box ne zijjaawo. Mwana nga ziwako bw'ati sabbuuni n'ayoza. Kati bw'otunuulira abantu abamu n'ogamba omuyaye yaggwamu amaanyi. Kati General Zamba yategedde system gy'ajjamu. System agwa ntagitegeera. Abaana wano balina ssente. I want to tell you abantu balina ssente wano mu Uganda. Oba babbanzi oba ekyo si kyekikulu bazirina. Ate nga tebazitya kuzikola ki? Kuzisaasaanya. Kuzisaasaanya. Kati gwe ne miliyoni zo 2 n'ogamba nti ngenda kujooga bannayuganda, oyinza obutabajooga. Oyinza obutakola ki? Obutabajooga. Kati General akyalemereddwa, General alina osooka bw'aba akyayagala okubeera mu music. Alina okuddayo wansi ku ground n'ategeera emyaka gy'atabaddewo kiki ekigenze, kiki ky'atakoze, kiki ky'alina okukola. Taddira ebintu by'ebweru n'abireeta wano. Wano tebikola. Ntegedde. Abaana bajja kumujooga bano bagula vita omutujju bagundi. Koyi we tukyamuwulira. Tekyali amuwulira because ne bw'oyogera kati abaana bagenda mu bivvulu kati bw'obabuuza oluyimba lwa Koyi, Koyi olumanyi talumanyi. Bano abakulu abandi badde babigendamu mmwe. Muli eno muli mu interview zammwe. Twagala kwepicha. Abavubuka bagenda mu bivvulu bali kweyo. Kati that's a thing nti just yategese ekintu kifu. Ate by the way General singa abadde ayagala okwetegeka yanditegese bulungi nnyo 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 n'afuna ne promoter omulungi ennyo n'ateeka ekivvulu kye ku Serena. Balize. Awo bandize kuba waliwo abamu abakyamuwagira kuba kati abaana abalinga ba Rasta baki bali mu offices. Baagala VIP. Baagala VIP kuba baakolamu. Fe abayayeyaye. Tubuuza agenda tuyimbira ki? Okyegedde. Wano bano baba bazze kulabako nga kyali waabwe. Oli ajja n'okujja n'agamba nti ojje ne twapukiringanga naye wali egundi, twapowanga naye egundi. Okyegedde bye balimu oba okategedde. Bye balimu ebyo okyegedde bulungi nnyo. Kati nje nkugambe nti aba alina kikolera, abadde alina kikolera wa? Serena. Serena. 15 emmeeza ya 3. Awo aba asobola okubasika bano bakyalibe bonna bonna abagaggawala bali abawummudde.